Uno Ykee Benda munange alaze amukyala we omupya munange oluvannyuma lw'ebbanga lyabadde amaze ono munange nga yayawukana n'omukyala oli eyali mukyala we gwe twali tumanyi nga ajuli Batenga munange amaze finally n'atulaga girlfriend we omupya ng'ono amannya ge munange ye Emily ategerekeseeko erya Emily Omuyimbi ono munange Wycliffe Tugume abasinga gwe bamanyi nga Ykee Benda avuddeyo bw'atyo ng'ayita ku social media handles ze munange bw'atyo n'alagwa okwagala kw'alina okungi eri amukyala we omupya girlfriend we omupya ono modo munange omuntu yenna ayinza okugamba nti ntalina we yakyama munange agenze maaso bw'atyo n'amupostinga kwali eri ku Instagram ye era n'ateekako ebigambo bino wammanga Nagamba nti we spend our entire lives looking for that one thing or person that gives you purpose. A person you want to wake up to and tell all your troubles and all your wins. A woman who loves God and treats everyone with kindness. Your heart is just too pure. I celebrate you today and every other day. I love you, Emily. Ebyo byabadde bigambo bya Ykee Benda omukulu Wycliffe Tugume munange owa Mbaka Records era munange omukyalo oyo nga bw'omulaba era bw'atyo wansi yataddeyo ebifaananyi bye n'omukyalo ono omupya ekimu nga amukutteko bulungi bw'ati ekirala ng'ate amunywegera asayidza wano ku ttama munange omukwano bano kati oyinza okugamba nti gubasaza mukabu awo wetugenda Ono amazaka banga akawerako ddala munange okuva lweyawukana n'oli mukyala we omujuli Batenga so n'olw'ensonga eyo takyanoonya takyali kingo wabula kati alina munange ate amufumbira ettooke alina amugumya mu budde obw'empewo oba obw'obutiti munange tukujagulizaako omukulu wa Ykee Benda olw'ekkula eryo lyotuuseeko ate munange Mwebale nnyo, mwebale ddala munange, kuwena wenna okubeera ng'ate okyatugoberera.